ffe muganda waffe yali akola mu State House naye nga tebatwadde 10 ng'osiiba njala nga weeyiya bweyiya nsaalina musajja kati nali ntudde awo nga nveirinzera bulungi ndi awo n'ebizibu byange nayingira omutunulako enti mu maaso yaŋŋamba okundaba bw'ati mbuye yalaba mukyala we abasajja balimba emaali yonna gye nalina mu dduuka nagitunda mu lockdown nga tugenda kiro jjukira bwabeerangayo magye nga tebatukiriza Kampala misana kali nga tugenda kiro ssaawa 10 nga nzuuka kiro n'otambuza ebigere nga mbeera n'oyo muganda wange Faati najja ne tutambula nga tuyitawo ku Ntebe Road speed nga tudduka This is MBCTV. Love, innovation, lifestyle.